Bashoborera ebizibu barikurabamu bwahati bwanyuma y'omurimo gwabo okusiisikara. Oba ng'osomoka ng'obadde ovuga eryato, kirumya emikono ne kirumya n'ekifuba, nti ekitegeeza ku bulamu bwo nti oba olina kyoba okoseddwa. N'abasena amazzi kibatawaanya, bwe basenako amazzi n'obogamba nti owaka okugenda okuganaaba, amazzi gasiiwa omubiri. Ebyennyanja tebikyawooma, bikaawa bukaayi, ate n'okubeera ebyebbula byeyongedde ddala okubula, kuba n'abavubi tebakyavuba. Charles Senono ori omujubi yashoborera ngu ekinyatsi eki nikiita ebyenyanja kandi ekirikukirayo munonga nikihindura amaizi erangi, eki yagira ngu kibeera rikiriize munonga ngu amagara gaabo nigabaasa kwitwa endwara ei batakamanyire. Tuyisiddwa bubi nti ekiddo kitta ebyennyanja tubisingana ku ngulu nga bireremba, ate ekiddo kino kyaleese obuwuka ku mazzi nti amazzi gano bagakima ogenda ogatuseka ogafumbisa emmere, emmere emyuka. Tuba tusaba gavumenti ejje tuyambeko. Abaturage abatari bamwe na bamwe abagambaho na Sky TV abarikutuura haihi n'enyanja ya Kijana barora bashoborera ngu obwahati berarikiriire munonga ahabw'okugira ngu ekinyatsi eki ekitahirire enyanja nikibaasa kureetaho ibura ry'ebyenyanja. Engege, obuyamba, emmale, eno sabifunikoze emmamba yewonawo. Kale embeera tulaba nga teraliikiriza mu masomero, twaddamu kulya ku kyannyanja n'okufuna ku kikumi. Ebbula ly'ebyennyanja ekyalireesewo okubula lwa nsonga lwaki n'ekiddo nti kyagasse ennyanja yonna, ebyennyanja ne bibula. Amazzi gano gonna gafuuse ga bbulaaka, tetukyanywa amazzi mayonjo, tugenda kulwala n'obwoganywa nga mafumbe, obula enjoka munda zeetabula olw'ensonga y'ekiddo kino. Abaturage aba bateerera gavumenti omuranga okwimukiramu kurebeka ngu yabaasa kubayamba ekinyatsi eki ekitahirire enyanja yaabo, kwonka eki kyaba kitakozire mu bwira nibabaasa kuhendera baitsirwe obworo. Buno tugenda kuza abaana ku masomero, kyokka ssente tubali tuzijja ku nnyanja, nti bwe buzibu tusinza okusiŋŋaana. Ate n'ekiddo kino nti ebyennyanja ekitudde kibitta ne bidda ku ngulu ne bireremba nga bifu. Tuli beeraliikirivu nti gibujja ennyanja eyinza okujja okusaanawo. Twali tujja ssente wano, abantu baffe bayimiridde naffe tuyimiridde, kale olw'embeera eyo tuli mu buzibu. Tusaba gavumenti tuyambe tusobole okufuna tujja ssente ez'abaana ku masomero. Omuvubi n'atali muvubi ffenna tulya ku nnyanja eno, naye ekiddo kino kitukosezza nnyo. Tuwulira nti mulinayo ku ddagala erisobola okukifuuyira, naye gavumenti simanyi oba tennategeera oba yategedde, naye tubadde tusaba ejje ekifuuyire. Okurigirira ahari Mbajotifu ori omwebembezi aha nyanja ya Kijana barora yashoborera ku bagambireho n'ab'eby'obushoboorozi ngu kandi aba bakabaraganisa ku barikuza kwija bakayihayo ekinyatsi eki aha nyanja, kwonka n'okuhitsya obwire obu tibakabareebaga. Nti bafune ekitimba bajje bayoole ekiddo kino, naye eky'okuyoola ekiddo kino tekisoboka kuba tolina bw'okiyoola kino ekiddo. Era olaba wano bagezezaako okuba nga abayoolayoolako balinga nga abazannyi obuzannyi. Tufuddeyo nnyo okusaba abavubi n'abantu abakozesa ennyanja okubeera nti bakisika bakozesa obutimba ne method endala okulaba nti bakiggyako, naye sofa ekiddo kikyalemeddewo n'era kyeyongera bweyongezi. Ffe nga abakulembeze mu disitulikiti y'e Rakai tuwanjagira gavumenti ejje etuyambeko ko ku kintu kino ky'ekyamazima kitulemeredde. John Mugumya orikukurira ebyobujubi omu disitulikiti ya Rakai yashoborera ngu obwahati bariyo nibakora ekirikubaasika kyona kurebeka ngu babaasa kufuuhirira ekinyatsi eki okukiiha aha nyanja ahabw'okuba batungire sente okuruga omuri gavumenti ey'ahaiguru. Alawo okukola tasiki landing site committees ezigenda okutuyambako okulwanyisa akadde ako. Basitafu b'ebyennyanja bali ku mulimu ogwo, bagenda balondesa ku mwalo obukiiko obunagenda okutuyambako okulwanyisa ekyedda. Bwe twogera twafunye ssente, kitimba bali mu kukisiba, twagala tukozese abavubi naffe ffenna, nga buli muntu alina akakwate ku nnyanja tube nga Tukirwanyisa. Amakuru aga gashakwa Nakamya Francis Kanaru.